Samantha mchala mulungi Mutalina yadobu ziruhe Samantha mchala mulungi Mutalina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwekwa mlete lobu zivu Samantha Samantha Mutalina yadobu ziruhe Samantha Samantha Mutalina yadobu ziruhe Na ye omululu guabasa chomonji Gwekwa mlete lobu zivu Samantha Samantha Mutamanyi yadoku yomba Samantha Tobako choyogera mu family ya ba Jacob. Tobako n'omugoyogera naye ku nsonga ezo. Zafande sina kyenza kuongera. Byomanyi sirika. Sisobola. Ebyo bwe mbanga sinza ze wano. Tobako mulala goddamu byogerako naye. Neroge nakomawo. Ehanti tukyanoonyereza. Nyinza okudda, nyinza obutadda. Naye ky'obonyamba kiri kimu. Tobako muntu mulagoddamu kwogera naye ku nsonga ezo. Fubanya okulaba nti osirika tewaba wantu walala wenkiwulira. Kuba sama gundi oyo Rina ogwo musango. Njagala tukakase bulundi ndabe Rina kituufu ye yakirimu yeka oba n'aba bafamire benyini abo ba Jacob. Toga amale temufulanga bujulizi. Obujulizi tuyina bwe tuyinawo naye twetaaga okumanya bino byaffe ky'obonyamba kiri kimu sirika tobako muntu mulala goddamu kwogera naye ku nsonga ezo afande ngenda kusirika naye nze ebintu byammwe nze binsobedde totutya ate gy'okoma otutya mwoyinza n'okukolera ensobi munnaye ate n'osanga tukwataganye bulungi Nanti kasita toddamu kujanga wane eno kugira. Nago mulimu gwange nsobola okujanga naye totye. Ky'obonyamba kiri kimu sirika. Kati afaana ogambye mpozi nakya mugenda mutadde. Nakya ajja kubeerayo ebbanga si ddene ennyo. Gambye kale ekinene ennyo myezi ena. Ngenawo. Ebbanga nga ddene. N'ekimanya ajja kuba ayize. Ajja kudanga muntu mulungi nga nawe omwesiimisa. Kituufu kyakakomereyo liyigiriza kuba ne bempulira boogera bagamba ebiri ebiveeyo si birungi. Thank you.
watashiba. Hello? Hello? Gwe Shiba, mwana gwe tulie ni wasenga wa Jacobo. Iye, omanye bizibu bya Zedda, Samantha ya Azilise, bamtaddeko wanali kumachupa bachuso kufaako obufizi gwako ku speed. Ali bubi teyenyenya yadde. Tayogera. Tayogera yadde. Kwegamba tachabitegeera. Era dokita afumye mwana atugambye tulinda yegwemu webigaana nga bamwongerayo. Munanga nti ekyaleese obuzibu namubikidde muno Jacobo yafudde. Kwe kufeintinga. Naye kirungi tebatusabye sente nyingi. Kubanga bba wange Ivani yayazze n'amukolako. Tubala yatusabye sente entono. Byebyo munaye nze byansusseeko dda. Naye oba osobola Shiba. Andizze n'oyitayo okukoma naye n'omulabako kubanga Samantha naye si ye muntu omubi. Wandiiseeyo n'ojja. Tuli ene wasenga wa Jacobo. Nsuubira otegeerayo bulungi tosobola kubanga tomanyiiyo. Wandizze n'omulabako. Kale kankunkulinza te tonnimba munaaye tukibeeremu ffenna tonnimba. Maama. Oli bulungi maama? Tebulungi nnyo. Olwokuba kuba sinnatereera bulungi. Nkitegeera naye. Tujja kutereera ffenna mpola mpola. Saba Mukama atugume naye maama. Tali kikanga bwa kya maama. Era ffenna lwe lugendo. Lwakubeera maama. Nina bye mbadde nkyakala okugamba. Ebikyati. Abansooke nakubuuza. Nze omanyi bulungi maama. Kwe kwe Namata. Kyokka kyokka ekyo kyommanyiko. Nze mbadde nga nkulabawo. Kaakati ng'oggyeeko ekyokubeera Namata. Nina ekintu ekirala ekinene ekiri mabega wa Namata. Olugendo luno luwanvuwanvu muuko. Simanyi oba onaabitegeera bulungi maama. Naye madde nkusaba nga sinaba na kubyogera ontegeere era onzikirizeemu byonna bye ngenda okugamba. Si bibi maama. Omanyi kagezi n'akafiira omwana. Maama. Tyanyo ebintu ebibuzaabuza obwongo bwange. Kati simanyi bwe ngenda kukkiriza. Kati sisoose kuwuliriza. Kati maama, nze okujja kwange wano, nali nemanyi ne Jacobo nga sinaba kujja wano. Era twalina enkolagana yaffe ebbali. Nze ne mutabani wo. Simba wakati. Ggwe ne Jacobo mwalina enkolagana. Okuva ddi? Kati olaba maama, nze ne Jacobo tuludde nga twagalana. Era twamala ebbanga nga tweyagala naye nga tweyagalira bbali. Kati n'agenda n'annyumizaako nga mukyala we omwana waabuze ate ng'ayagala omwana. Nasooka nentyamu namugamba nsagazaalira musajja mufumbo. Sagabeeramu Obulamu nga ndi namba bbiri. Naye ekiseera we kyatuukira nga njagala kuta kino kintu, Jacobo mwesonyiwe okweyagala kuveewo. Ate maama we waagwirawo ekintu ekirala nti ekyayongera tugatta. Era nga lwe lwali olubuto. Ekyo?
Neka bito, anatelela Samantha. Ya, yeah, ya, yeah. Agenda telela. Zati siza. Mtoba nakutia, agenda telela. Kwa jasi katidagara li mkubia ligena mu ya mbako okulinga temperature. Then ne okusaba nga sambunji. Anai, kasoko mbuli de chichichuwala vyo bugwe chola vechi echukuwe nyo kubanga chamlete do kubanga afeitinga. No, just taina vizibu. Taina vizibu. Tushina vizibu. Agena kuwa bulunji. Ansubira na telera. Agena kutelera. Kwanza nila likiriza. Kwanza nino kere nda kungendo kuwa. Nene jabu miraku kwa nabala. Afunye mkubu kukangu bangu. Kale mkwano kansubira. Kwanza ya nila likiriza nyonyonyo. No mtu wabeda gunuma. No, wali kati alioke. Alioke kubanga temperature ndo. Egenze kakana. Wadai ino vizibundoza ni mkusa. Nda wagenze stabilizing. Kale ya gwe mkwesiga. Of course. Yeah, wagena kuwa kudonji. Oba mkumubi kila wano wena kule denso vina chingule tiro kubanga afeinti nzi. No. Honey, hivyo vireke. Ya, hicho chireke tobyo ogeri la wano wali ya inzo kubulira muna. Mayo mtu Azilise abate gira. Mayo mtu Azilise Ya, yeah, just abafu nye mua buzivu kumutwe. Ya, yeah. Nyinga abafu chitegira mbunji. Okay, honey, I'm sorry, I didn't know, but this chitegira. Ya, yeah, so, no hindi waza tugeto ugele mua liyegu ya. Okay. Kale, kwa. Mama, angabe nagambe mwetandi kwa nchakala onzikiririze mu. Mpama tu. Mama wange. Mama niga na banga chini Jacob. Mwakubanti mtu kwa kumzikirizganyeyo. E kufuni soru. Mama, zene mutabani wetu wa maribange ili wera. Nga sinana funa rutu. Jakubu na hata mwamba. Yes. Katunda. Eranze mama nuko uja wano. Jakubu yande ita wano. Nga ngambi umana weta kulira bali. Ayaka rutu ndukulize mungu. Ne mugamba ngenda kuchukula atia. Mungu mlimu omukazi. Era byali bigambo bya Jacobo nangamba Namata totya jangu tugenda limba Samantha kyoli mwanyinaze. Era nze mama ebbanga lyonna lye mbeeredde wano tubadde tutambulira ku bulimba nga Samantha amanyi ndi mwanyinaze. Ng'era akimanyi ndi mulamu we. Naye nze mama ebintu we bintabulidde nti madde ntuuse ng'ekiseera nga ngamba Jacobo lwaki tugamba at least mama. Lwaki toba kugugamba n'ayamba ngenda kubagamba naye kati ekintu ekyasinze okunuma maama ye Jacobo okufa nga tanyanjuddeeyo wuwo tayogedde mazima nandeka mu kutya sirina wakutandikira ate ng'olubuto lukula era maama munange nange nensoberwa nga sirina wakutandikira. Kusala onzi jengu kuhulireko nga nabe jitu. Chingezeko mama. Nenga machi mkumbu kumili ya mimi mbibia. Jacobo yari umana. Ngati wali chankweka na chimu. Prachi yankweke chintu wejo. Mama alitaka la kama Samantha. Nidda. Alenze ndi mwana mto. Yani badamu nambie chintu wejo. Nangi na sandi gambi ulikuwanga nangi na mwiga hili wa mchala hafu noro woto. Banga li na mwiga ambi na mwiga hili ya limalate Jacobo katidaba siku ya kufa. Na ye, baga amba, wali ya mazigi, wabawe sayo. Walabi mkama wale se. Amba dena tide. Chumwana na agenda nga taina chandike di kumsiye. Kasi inache ngeda kusigaza kuinja mula vila. Mkama anga mulu unja hati. Ila mkama ya mulu unji mama. Oh, mtu luli mubanga chi. Mtu luli lika mwini mwezi. Anange, uli ya bulu unji. Uli bulu unji. Kubanga. Sagwa mami. Nye mami. Weno kulabili lulu utulu. Hayati. Mwana wangali gilimeda wa kumwana we.
ne hani ankubuze ebanga lyobadde nange toyiganga kongera gibabikira muntu hani nze mbadde sikye kitegenderezanga mulimba nawe mbadde sikyegenderezanga no. Tovanga mubanga n'obikira muntu omanyi abantu bano tuba n'endwadde ez'enjawulo akigambye waliwo ababeera n'atyataaka waliwo ababeera ne pressure kati oyinza obikira omuntu ng'alina pressure trust me oba ogenda mutta atyataaka oba ogenda mutta ono mukama yayambye nti ez'endwadde talinaako kyalina yadde kitegedde ne just fear eri okutya kuli yeekanze nnyo kitegedde toddangamu kubikola ebyo mukwano naye nga talina buzibu bonabona bw'atakiriza oba omutima gwe talina buzibu just ekigo kye yagudde okugwa okwo kwe kwamuleetedde obuzibu ku mutwe ndowooza n'afunamu ka obuzibuzibu obwalindabye mwataddeko plaster naye nga sikyamaanyi naye ngaekintu etoddamu kikola omuntu tebamala gamubikira bw'otyo kati singa omusanga ku madaala ng'omala gamubikira bw'otyo Honey, I'm really sorry kubanga mbadde sikimanyi singa kati bwati oyo bw'abanga yafunye obuzibu era bayinza bbuteeka ku ggwe tukitegedde kuba aba yabufunye ali nawe ate nga naawe oba tolina kyewakoze eki kyewamukoze naye just okumubikira okwengeri eyo kyekiyinza omuntu so just tovanga muve eri n'omala gabikira muntu so kati ali bulungi kyemmanyi ya engeri gye mumuleseemu ya just olina kumube alina kufuna kea eyo kitegedde ya ndowooza nze mmaliriza ndowooza nja kudda nkya kati kanzireyo ku ddwaliro ndowooza naye oluva ku ddwaliro ngenda waka kati simanyi oba mpitire wano era nkunone tugende fenna no hani ate mukwano gwange muleke mulwadde ate mulekerani ngenda kusula naye ngenda musulako kubanga wina obweke bwolese ongambye bw'anaaba azze engulu mbumu waabumire so that arecoveringa mangu nze mbadde maye ogenda bumuwanga yakagira nzije nkunone ngenda kusula hani toweralikira ngenda kusula okakasi ogenda sula wano naye hani oneralikiramu ebbanga lyetumaze nomanyi jaki nkumanyi munnange nkumanyi okitegedde nkumanyi oluyagala nnyo kati oyinza okuŋŋamba nti ogenda kusula wano ate n'ogenda mbiduula no hani genda kusula wano toneralikiramu yadde ebbanga lyetumaze byonna tosobola kuddaana ate n'otandika okuneralikira Ano sikweralikirira. Samantha mukyala mulungi, talina yadde obuzibu. Samantha mukyala mulungi, talina yadde obuzibu. Naye omululu gw'abasajja omungi, gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha, talina yadde obuzibu. Samantha, talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu Samantha.